atenderezwa gurumizwe ochitafe tonda na mabanda mugere kaba ngo buwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala kusindikira kitangala ndi kwagala kusindikira kwagala ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe mbogombogo chewagula etizala enkambwe gwa kasigwa kuzikira balamsi zako bachika na mwina abampuliza mbiti bya mabenja uro twabaza kitafe tonda na mama na mugere kawe pone bajaji ya fembiti bya mabenja onate kura kadeka na ketulimu ako kuchisupa kwensi ya feyo monda wepone ya wedu Katonda tudemo ndamu nzaramsa katonda tudemo ndamu gwe nga katonda itengere de oliwa dembe okubuzo mtimago ya kutakanya na bigambo vyo gendo ukubela ngo uliviza kusawa kusure mguruka weyonge noboro amu obobi koze se ukubela ngo zuksa mazima aga kutudemo Matituna kwenye katandika ebaru ya kadekano okuva mkachiko akasenge ndozo wadongo kuburu erio mwenda Nsaba tukore echikowe echabla mungu ingize chitangare echeru mkama atengo furumia echizikiza era mkama ingize chitangare echeru Furumia echizikiza ingize chitangare echeru Furumia echizikiza ingize chitangare echeru Furumia echizikiza Kwata kumtima go lize nkuba yomtima go. Omtima go yeye karu yomo yomtuko vire saboli yomtukovo omagara motu de. Omagara te wajia wanukumera ngokore yela guru. Neda. Echikulache chadara chitude mguru. Echakule tawano kwekisoboro kumera ngojuki rama zmaga na rama zmaga ngofuro wedembe. Otegire nti yegwe omana owaka tondo mramu. Eranga yegwe kubo yegwe mazima. Era yegwe mramu. Mramu. Zuro waka tondabo oberevu wa muno utukovo tude mguru. Goberere na muzga y'omutima gwo oleme kubera ng'ogoberera kitambo kyo. Yawula wakati w'ekitambo kyo wamu n'omwoyo omutukuvu. Yiga okufuna yakadde odde mu busirifu kubanga w'otadde mu busirifu tojja kuwuliriza Katonda. Tojja kuwuliriza mwoyo omutukuvu kubanga ayogerera mu busirifu. Takomangako kwogera buli kiseera ayogera naye tetwawula ddoboozi lye na lya kitambo kyaffe. Wewaawo. Ebaruwa egenda bweti tubalamusizaako era abasoma era abawuliriza ebaruwa yaffe. Abagalwa buli kiseera tuli basanyufu okubeera nga tuli bumu wamu nammwe mu ngeri etuyamba okusobola okubeera nga tukozesa amaanyi gaffe ne system yaffe ey'emmunyeenye mwe tudde okubayambako abagalwa tubayambako okusobola okubeera nga mutuuka mu biro ebyo eby'okusobola okubeera nga muyimirira eri baganda bammwe abatudde mu 10 oba mu millions ne millions za sengendo ezikola obutonzi bonna kubanga kino kibayambako okusobola okubeera nga muwanira amayengo okuva eri ffe abatudde mu butalabika oba okuva eri ebbanga eri eritudde mu ddembe n'obulungi nga olulubaale olutudde oba olwawangibwa mu bwa ddungu oba gwe muyita Actorius mu lunyanyembe abagalwa Toto deo mubanga lini tutude mbutarabika. Eranga tutude mumbera etaina dobozi. Ngari ya muina. Na itu ina akatiba. Akobu za ilano abwa fe. Okuvira dara munyenye. Eyobu wa dungu. Mishitegira. Abagarwa. Tuwa niliza eri mwemwe na okubedanga mwe gulirao erife. Muskozese akakisa konna akasoboka. Musobola okubeera nga mufuna obubaka bwaffe. Era kibayamba okusobola okubeera nga mugulirawo eri entegeera yammwe. N'amayengo gaffe wamu n'entegeera yaffe bayambe musobola okubeera nga etambulya mu bumu. Abaagalwa tulabye era tuwuliriza. Era tuli kulaba. Engeri gye musobodde okubeera nga mukulaakulanamu. Muntegeera yammwe kusengera na timba nga temufudde kubeera nga musisinkana baganda bammwe mu nnyama abatudde kusengenda endala era nga tumanyi nti bangi kummwe mufuna okukolagana wamu ne baganda bammwe abatudde kusengenda endala abagalwa abamu ku bano naddala nga mwebase abamu ku bano bajjukira abamu tebajjukira mishitegera Abagalwa buli we mufuna amayengo okuva mu baganda bammwe abatalabika abagalwa kiteekako DNA yammwe oba obutafaali bwammwe buteekebwako
mufuna akakisa okusobola okubeera nga mujjukira obulamu bwammwe bwe mwali ku ssengendo ezo, bwe mwaliko ku ssengendo ezo. Era kino kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira bumu wamu n'amazima ago. Kino kye kiyamba okusobola okubeera nga olutuula olubagattaganya ku mutendera ogw'obulabika okubeera nga lulukibwa. Era ne kibayamba okusobola okubeera nga mbiro ebijja mujja kusisinkana baganda bammwe bwenyi ku bwenyi, ekintu kye muzze mukolerera. Abaagalwa, ebiro ebyo bisemberedde era y'ensonga lwaki mulaba ebyombi eby'enjawulo ebiri waggulu mu bwengula. Abaagalwa, muli kufuna kuteekebwako era ng'obufundiko obw'enjawulo buli kujja eri mmwe. Bangi kummwe mutandise okubeera nga mutegeera obulamu obwo nti mwali mubaddeko nabwo, kubanga entegeera yammwe etandise okubeera nga ekula mu kadde kano. Bino biro binyuvu okubeera abalamu ku ssengendo na ttimba, kubanga bangi mufunye obulamu bungi naye nga temwafuna kakisa kano. Era kano ke kakisa k'okusobola okubeera nga mudda mu kkubo lyammwe ey'amayimusibwa. Bwe munaayimusibwa, abaagalwa, okubeera nga musisinkana baganda bammwe n'okugenda ku ssengendo ez'enjawulo, mu star systems ez'enjawulo, n'okuteeka ebigere byammwe ku ssengendo ez'enjawulo, yegenda okubeera abaana balibo. Mujja kugenda mu njuba ez'enjawulo, mu njuba ez'enjawulo, mu myezi egy'enjawulo, ne mu byombo eby'enjawulo ebitudde mu butonzi. Abaagalwa, musembeera akadde ako. Mu ngeri eno tubasaba mukakkane, munyumirwe olugendo lwammwe, kibasobose osobola okubeera nga mulituusa mu bwassewamala. Abaagalwa, bwe mutandika okubeera nga muzannya n'entegeera eyo, kijja bayamba okusobola okubeera nga mudda nti temutambulira mu biro naye mutambulira mu kadde akakakati. Kye kijja bayamba okusisinkana baganda bammwe mu mubiri bwenyi ku bwenyi. Era nga tuli wano nga tubayozaayoza nga musembula okutuuka ku kadde ako we kinaabeerawo mu buliwo. Yeffe ab'akakiiko akaseŋŋendo ez'obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda, atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.